Akobula tusaba buze kuba kulaba kutikuze nja ulo ni chano zeze nja ulo Eliza nama ugide Mbala msiza mwenda mwenda waliko Kutivi eze nja ulo kuchano zeze nja ulo Uliomu jawanga nda Na wazi hukumko lako interview kansubile mwili hulu unji Masile mwenda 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 gira Zebrani white Mbade mulingi dibanga li unango miyomu kwanga na maanyi Tukisika divi jiri mwuzi Ukumanya chichi mnetekisi ndinja Soko kise muko mazi banga dini katuli mkwanga Mwuzi na chichi Agenda ili etia programa ili etia jota andi kilako Nakati mazi banga dini nga siri mkwanga mbade na umulamu Ovembeda, zwevu, mpevi Mwanyo mtu ili no umula Na umula na ye mazini ntuka ndikatiche chisera mpuri ya ndi fiti ukupola vini seke duko la ngomu kati program ngawe gendo kutambula na ina yo first yangu yiko jimba dendi mku design ndi kutaba ngini kini duko la mku dena wangwe kini zige program ngawe ni kutambula first and foremost mbadi sishokola kuwayo program nga sinda wakusuka kwea nguleri bani wanga abantu ninaba wangizaba banji kukwetu uli guanji zaabangi siba Facebook unchi inaba followers inaba antukena kwa atakumifuna ababa tiba atalo kumanya brand so kisi waji ndi mbudeyo abantu kukwala ganji ndi mulamu ilani lako mnyeo ilani ya kusuguro kutandikira nakuma naba abadi vitu kutambula this time around we need to change people's lives sibi nubi anjo chayo wangi daba antuli nakuma ngani cheza basanza kakilo bacha alike kambu baza anu tideda so this time around mbadi njagara nyoni tukuzi twitter agamu ichi nchuku gama nji ah Mr. Brand wai nangi mkapoloti kangeka nuneta agamu kuteka mungu zibogu mba mfude wabanda bangu panasiga usta makiwi people no one is young echitu sibiye mumbere nukulu wole kinibatu Tuina yobi nubitugira antibuno mwaka guwango kujia. Kumwe tiwalia inasini ya katona. No one. You live life mbogula mwaka. So, I expect this time to be very serious. Sibi ya kocha. Kubanga guwonga mkambavuli. Mkisagujalumu. Manyenti, banji. Kubia gina na kubuze chibuzi. Senta achari. Omuntu kwa wabuza senta achari na habari isa mwenasi. Mwena habari wa mwenasi. Waza. Mwena ambaza mwenasi. Kuchiba gambo mwagaga. Mwagaga yi mwifa ina mwaka senta kari excess. Kawako. Kwa hana kwa baraka. It doesn't mean. Ndi. Uroku wanti brani ngaba mwuku senta. Kili mwagaga yi mwuku senta abakasa. Wantua ina senta. Kista manini. Neo kugaba senta mutima. Mutima senta tegabika. Ulawo mwuntu baba bakuzimbira uwo nyumba. Niba kugamba mwisaoza seminti ndalawa atendo gana igwe gundi chikayo inayo omuzimbi omulala gomanyi ono alabika aliya nnyo sente chike nenge bibakola bibyo kati bosanga ngo omuntu alina omutima tedi mupebya banayugana mwige to embrace omuntu wa okusinga kumuteka wansi kale for example let's say nti mbadde nti wasente zanzibwa era nandi badde nnyo okutreatingibwa n'ekitiibwa why nti nne bintu byenkozeeko ebirabikako nkute kubulamu bw'abantu ulabe let's say eri je mutero gwende kaga wa ready singa sinze dala kubinateka yo mwandi badde mulambula ki ninga radio yaita imbira nzenzi yali ayimbira abantu banji ninga nokumesho ninga ko okugira abantu ababera yo kuganti wa brand hey bani watu tiki wa account waka obweli nyali ya brand tias bana kuchogira ko chigira bulungi nempoze chintu chenjo kulawo chibamanja ye kaga chimu kwa vya rumbiru wa moze, that's it. Ichu chonji chapter njigale, zitambuzo kula mwaso. Go. Brian, wali tolio, mauli ya maji na kwa bauto kwati wako. NBC NBS. Ndipi pagana gana kongeo. Atulambu ule muko wa wakizu na matawagule ya waga lo kumanya. Chie chari wadari chitufu. Nzi, ibanga li unangu, ichuji nchufadu kambi ya wakizu banga. Nzi, intambuli demuntalu. Nzenze opposite kwa chintuwe chilu njindoza. Nzenkoze mpe vili njina yevi mpe vili njivisinga okuwati kia. Chegira. Mienze, manyi ensize tupe edamu wali.
baadhi tu baadhi mu linsi zili epita advance. Omuntu ne bwabanga asibiddwa. Just the chikabili de ku Google bali uba wa baashita de ku doa ba kujie ku da particular zobo kuse muntu mula. Chege. Kati yobi nabi akoli bwanga abantu. Abantia. Kwanze ntibwa. Bintu yekola sibi ya bulijjo. Ah! Nze bintu yekola byange nzenze kanze ndi bilala. Kati abantu bande bali bo abateka we mbeera. Ani atayani asadde jembe. So, bani nsaga moro. Tuli bana yuganda. Temwe fula serious wale. So, ngendo bagamba. Nti nze mbadde mukulwanyisibwa. Era nze kingendo omuntu gwe ngendo kusoka okwebaza mbulamu bwange yenze. Kubanga ne pushi nze onenekiririzamu okusigala nga nyimiridde nga no one is behind me kujja kompozi mu mukyala wange n'abana. Pozi ne mikwano gyange mitonotono gye nsobodde okusanga eri nabo nga ye nga nze mmanyi nti omuntu erina okukkiriza ekimu kisoboka. So yeebyo ekyokusibwa kimanyiko era nakiba nyimule nenimbanyikola kirati naye abamanyi ezo ezize ziri advance bwokwatibwa bwoti si bye bino ebyaffe mbu kubirako kwapande gundi okusimanyi nti balandaba biri ebyeri byakulabisa paka kuwulira bubita okigira. So omuntu bino si byeno byakugamba era omuntu wagamba ekintu wali bino byo bikyukamu naye so mbadde nsaba bannayuganda tulekenga kutwala ate nze nina ebintu bingi bantu mwe kisingamba wawaaka wange omuteeka ku pejezi zammwe ayinza n'okutwala omwaka mulamba nga taweddiini naye ebyo ebintu tebiragibwa baabantu balaga bibi boogera kino boogera kiri okyegeera nze muntu omu eyalaga bannamawulire nti omuntu abeeramu ne ku ssente naye ate bannamawulire tebaabeerawo. Bannamawulire baagenda ne bana abantu ab'emitwalo asatu mu kasajja mu kateeke wansi naye ng'ate nze nali ntaddewo ne saako eyali esobola okubakwatako nga bannamawulire okyegeera ngaŋŋamba munnamawulire omuntu akugamba atya n'osula ne kamera mu kiraabu mu mitwalo etaano gwe mukazi tolina mukazi tolina bulamu kati ama nentandika obabuusa naye ate nze gwe baabuusa ate nammwe emmundu mwazituusiza naye which is okay gwe guba mulimu gwammwe you are supposed to mwina okulipootinga ekituufu naye okulipootinga ekituufu si kibi naye ekyobulimba. For instance waliwo omukulu ayogedde ku kintu ky'abaana abo abawala olya bulungi nze nja kukyogerako because I'm brave enough ekigira nze Katonda yanyamba ekintu kyali kimu nti we nali nkolera ekigira bulungi we waliwo offices zange naye nga nina ekizimbe ku musajja alugo we nali ngenda oteeka podium ki house nina soka nenjireka ninga tubeerawo muki mu tent kakati omwana omu okumanya nti bannayuganda muyina nnyo okukozesa obwongo abaana bagaba sajja yatusibira mu nyumba emyaka esatu nga tetulina simu ninga abantu abagaa tebalina simu be baali basekuritali bange bebakwata niki n'appointment za kati sirowooza nti abantu abanjagala nga bayitanga baddanga eri ku State Square ne baleekaana bano ne bafuna appointment. Secondly, be bali siivinga nga bati bw'oba nti olina ekizibu osobola okinnyonnyola omuntu n'omugamba nti wayi wano tuli mu buzibu okigeera wali awantu ewange wajjangawo abasirikale wajjangawo buli omu every nature nga n'abantu basula waawo. So nze lwaki nti saavaayo kwedifendinga ku ezi allegations. One, abantu abanteekako ebintu ebyo bajja buzima mawulire nga bw'olaba bwe tutadde obuntu buno. Wano abantu bwe bataddewo cameras zaabwe, sorry. Ekigira. They never went to police, baba abana. Even the CID ne bavaayo, nze nalipootingira omwaka mulamba. Paka bwe basazaamu bondi yange. Nga nze kennyini nze never seen. Kubanga abakikola kuswaza kuteeka wansi erinnya lyo. Naye, mu ebyo byonna, sina lwaki nti mbyogerako nze ntambula ngenda wa? Kisegedde bulungi. Brian, nina projects nyingi nyo nga tonnagenda nga tonnabomba ezimu ku ezo ezaali ebyenjawulo but abannayuganda bangi tebamanya bintu ebyo sokuddemu okubomba kitegeeza oba wadduka nga tonnanga nti abantu basinga nkugamba nga ebaabyogera nanda kati nedda manyi deni teriyo omuntu yenna omunnamawulire alina credible source okyegera bulungi nze njagala okulaga passport yange we nayita okyegera bulungi nja kujiwa omuntu omwakibalage nayita ku kisaawe nayitawo ennaku z'omwezi zaali abiri mu bbiri
epo ninginda ngate wali naita ku kisabu era mpise ku kisabu chafe ndebe sina we nali mpise wandu walala ndio bate kino basinga bagamba waita Kenya atenze Kenya na naita yo wangu gambye ni nagundi ekwe kulaga nga wanu immigration ekulaga ekizibu kuluma ngunda ade nechirala bwe nandi bade ni no musango kigira bulungi wano mwaso ko kulaba bana azinga bagamba menda kudda bitigira I think ndi za bandi bade babagamba nti obo musajjo uyu ali bwati ni bwati ate ne wanu security is not weak ne Kenya jo gamba jo ita borders tuina abakuma majaga kuma wona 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 muntu yenna bwakamka kino kanji basomese bobo ino musango mugwanga they red flag tuina wita okujja konga obango ulinamu amajadu nize si chucho natambula bulungi naenda ku kisawe ninginda nimpumula ila pako inatu soko mawe kibide bulungi so kogere ku project wa nyao sampo kuhoni marodo nako ekazi nyeze taka busungi ko that is busungi togere ku wano kumusajja alumbwe kizimbe kya manyi tulabagamba amuno ta waito na kisasura na kisasura parent yali aganye kuje kisezo zonazo za koma wa era allegation zeta kale esa wazino kyonso kubide simu kubuga kubulize landlord wacho banku sindike okati kumusajja alumbwe kwani agama tino eyo nze eyo flat yo jiraba ebanga liye maziwe inzano kube kusingo kubo Ah. Sabunze. Matthias. Oli kubagalo di wakati. Waye soko nyunyuli bano ndi ku TV ndi kuba mawulire bali bagamba simanya au nali mpangisa au ne rent yali aganye sibu kizimbe icho cha Oba kizimbe icho sebo cyane ndi munde ndi wanendo kuba mawuri sebo era bade njagana basi ndika ugaba tegiri naye icitagisa kubide bukubizi simu bategirani na nyini kizimbe manyi bantu bano begezi waza Sebo sura bulungi. Ni cyacu yata. Abikuko fagara ku project ze gusunga izo yasibaje. Ubade andi akadi usunze ku ngamanze kumenyera ku kimu ku kimye. Cyo ngamba kimpunyinyura. Tekedi bulungi. Iki kizime ni sanze no boyitawo. Uyasura ka wa yasure wa Simba. Tekedi mamiga Matias. Tekedi. Sawazi. Kigori kumsajira. Ate bintu ebimu anayuga na chenja karo paka. Ndebi evi ntu vila vya ange nganze. Kwe mba na echi zimbe chichikugasa. Kewe ni mtu kia. Kwa tikugasa. Chikugasa chichikumi chengkwa deno utuwa ila kwa umwana na hafuna chukulia. You get my point? Bino vya natu vipe mwevyo. Iga mawe ila kwa ikatu mwino gaseba ya. Tugendenga nechiri. Brian utu yambi otia kwange mbele batu wala. Ugamba simanya bakamba magisi simanya evyo. Kwa hivyo ntu vigenda bale tia bule tizi. Biongela kutu njiza finga abantu. Mchuse mu mawuli the way you present to people bana. Sija bani. Isawa zino vuli omu yebuza chidako. Mchitegeni. So, wagende wali utansi project seza bantu avenja ulokuli bana mwandu. Aba mama kuba kwe batandika banama uli nga nabo bateredde sake yenja uro abamu ababa benefitinga are you going to start from where you stopped kwezo circles no kuyamba abantu abo oba ogenda sigala kwe oina ekyenge njogendo kikyusamu era abo abayagadde okubanga bayambe obanga beegatta ku project zino bakoze batya naddala fe abamawuli kakati first and foremost ndabo enzambia nti ngenda kusoka kulaba ntambula ya bintu nga weli nsose kujja kweyanjula mu bantu then ndabe nimbe kintu kyenasose okuteekako esira
nibade first okitegeera oba sigenda gatta byonna byonna bintu byonna bintu ekintu kyonna kimu omulundi gumu sijja kubisobola so mbadde njaga tusoose first eyo bwemala okuggwa then tulabe engeri gye tugenda okutambuza Okay, Brian White is after Abbey, for Anamuku Chamu Uganda. It is alleged to Wakada Uganda, but Domazo Kakabanga. If that's true, Racho Vadoso and Wogoman going in the way camp. What one is so with the Munga Brian White? Okwe Lango, Kungan's Waka and Travani Gabakan is well. Sigo, join a ticket to Kusimu. We sure. Join a ticket here, Kusimu. Ujirago, Mamun, and Gamba. Why do you walk Simuji? No, Kubira Kagolo Stewart, Yajirina. I remember my dear Stewart. Where you? Where did you put a Gabo? When I took a room in a neighborhood, yes, sir. Tell me how you sound only really disappointed. Yes, sir. You try to elevate them. But they never appreciated you. So kumulundi guno okomyeo, but you still on the same track. You want to elevate them. Olowooza tebaddemu ne bakwefuulira nga bwe bakwefuulira mu kusooka. Era bwebatafuddeyo oyinza okutunyonyolamu how you can describe a human being right now, nga bwe Brian okusinziira ku ki ekyakutuukako. Ngenda kusokerera ku musajja ono munnamawulire agamba nti kizaleji ono omusajja ono mukwano gwange naye amanyiko ebintu naye tumumanye omuntu okusonga mu mundu ngate ekituufu akimanyi ntya nnyo era kati nze omuntu kyengenda okubagamba ye omuntu olina just kumanya w'omukumi omuntu tolina kugamba nti ono muntu wange bantu just abantu ba disappointing abantu abantu tetumanyi kiki kyatuuka ku bantu but all in all kiri kyongambye nti manyi okuyamba abantu maku mutima ndi disappointed gye wakyo ovudde olaba nti nsoose kwewala mu time nensooka nenzikakkanamu ndabe naye nze muntu asuubiza ekintu nenkikola era mbadde njagala kusooka kwewamu obudde naye nali nalangirira pesita eri kali ng'omuntu wakulaba ate nga wagenda n'okukola gundi ezo zonna zinformation zenakola ku midia ezenjawulo ate nemala nenekweka nenefuulanyiza then that means nti oba owuddisiza bati abantu so kyekyo kwe mbadde ekyo kyekijja okumpa ekiddako nga sinnaba kutandika kutegeka nti nenda kuyamba ono nenda kuyamba ono kubanga abantu maku ne bw'omuwa kati tagenda kusiima nzenze muntu munnayuganda eyafaako ko ninda ekintu ekyanditeekinze place nga nvuddewo I was going to be forgotten for a long time ngate nina ebintu bye nnakola ebyamaanyi nti nga n'abaana bange teri abatwalidde mu ovu kubanga balina wali we babeera maka amayumba gange mugamanyi so no one bother naye nga ate nnakwata naye ekyo sijja kiteeka ku bantu buli omu alina engeri gye baamu ate buli omu alina omutima gwe It's up to me to decide. Chichi nkola chichi njagala. Chifola nsagala genda speed. Kuntu wala speed. Yanga amba chino. Chino chidi. Na hiya mso wa people those questions. Ticket hino. Mwazio mingi mkwa ticket hino. Ewala ganti. Chirumi la Brian. Yalandi inga wano. Nga mwenda. Epo. Kona msi. Nga mwenda. Kona jisharing up sharing. Tuja jiba watu wali. Just share it. Mw business class. 5 minutes. Abantu bangi abagoyenga through the same situation gye wayitamu nga ggwe abali eyo nga nabo bayambye abantu ne babayifuulira bwoba tofuddeyo oyinza otubuulira how did you manage to fight depression at a time we walinga buli muntu olaba akwefuulidde nga tokyayinako omwo Marco, I would say that is the difficult time mbulamu bwensi kyesaagaliza muntu kuyitamu kubanga The reason being, nti abantu abasinga ekintu bakitwalira nnyo ku ssente ne ssente si kisinga obukulu osobola n'okuba nazo naye nga nekyolya tosobola kukira niwulaba omu abantu ababo nga bakukyukidde
nguli asobola nokutula nakola ku interview namba ninga really nogamba mukama katonda. I used to pray so much subira mu changes mubali ku podium pese mpya zogenda kuganga nazo podium yunga ku of course podium yayi usiki tuwali ko mtu akora they are just few abantu abaliko katuli like singa mu ababa de mu aba bincha sobolo kogera ni abantu wonna kule kibali basasi nga umuntu ne bamubuza ku brand yagala kwekwe ngo brand alinga omukubi wa katayimbo kitege omuntu senior citizen nga ninga omukubi wachi wa katayimbo so biruma nenga yiri yensije kuitamu nefa abalabye ku nsi ne tumanya nti enensi ekwemalizaamu bwerere bino bina tewali kyetugenda nakyo bina after all we are going ekyo kyo nkimanyi life is just kati nabadde wano abantu abafudde nga ndi ebweru nakidde na amfre gundi yani ekyuli okigeabantu so ebintu bingi nti buli omu just you live life nga bw'ogiraba naye nze ngamba nti omuntu yennina mulekeraawo okwexpectinga ebintu mu bantu you don't expect much abantu nabo bantu they are not robots you get it bannayuganda bategeera nnyo akayimba ka kamiliyoni basiimu ogenzi naye nze nga Brian White project gye watulekera katono tukyakalaaninga ab'entebe ab'entebe tukyakalaaninga ffe tukyaliko waliwo project yatuleeteranga okuyamba abantu abateesobola obusente bwe yatuwa obutono tukyabukozesa nze Julius manya maria tokuva ku new vision bila bisera otwakulanga ze interviews ebisera nga wakajja abantu bali bakumanyira okubala mu interviews no no sima busimi no bawa ku sente ku mulundi guno tusubira nti abamauli ogena basa yisa mwe yisa nisa ekigira mu buli kintu kyonna togenda kuwa bantu magezi ekigira nga bano abantu agamba naye omusajja oyo alya buvi sente mu bwavu mubeera ekigira kyokka talina kyalina n'akola bwati yaga amagezi mugende mugawe eri abantu abalala batalina Uncle Brian nga tumaliriza bampita musoga eclipse nkola ne Gagamel ne big size omunene ekibuzo kyange kiri nti okomyewo era abannayuganda bakwesunze okuyamba kwaleero okugenda tambula kutyazimye eyetaaga okuyambibwa tugenda kola tutyaze kuba ogambye tekikyali kyakuva eri kusuula busuuzi sente kuba bulumi bantu sente nga bali awo
bigenda bera mitendera ki era ofisi ezo zirigwa abakusanga wabagalo bayamba badde njagala kusoka kyo kibuzo kirungi abantu abagalo bayamba bigenda kusoka ku kola best program banalindi ni home kugira bulungi kugamba nino kola kyo tuita reopening ya brand new kugira bulungi sigenda kubaga kakukaundo kakubedinisa teka wani kitandikiri wani because bingi nyo twabikola bwa kyabantu bangi bati kugira bwa scam ati nga abantu amoli wakuta ko kali mwanzi kugira bwa sisi za abantu bana kuba ine bizibu yabo. So this time around we need to be very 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 keen maybe to get to court banga abantu mbira je bali mesimu. Okay, ndoza kufesti. Katono nyo kufesti, ndoza simanyo badeti zili confirm jyo zitugo ulide. Edi no kuingira kule kutia kwa abwele. No kuingira kwa abwele, but I sina wa confirming that date. Why? Mbade njara ya zinga na hapa kuma chene. Bante kufangi na chichasi ya kwanga matakini nuko. Chitangu ya kukuzaga. Pema di madeti. Wala ba ekiba pepali nga obate wali YouTube agenda kolera ku kisaawo that so they have given me have a good night banange.